Nedda banange kisusse balamusizaako mwenna kisusse banange kisusse ne mukuziika nti kati omuntu takyakirizibwa agenda okuziika omukolo ogw'ennaku ogutali mbuno nabadde nzize ku kivulu nti nze kukola ssente ngende eyazze ku mukolo ogw'ennaku ogw'okuziika edda nedda tubadde nga tukimanyi n'abantu bonna nga bakimanyi nti okuziika tekusosola obaani tekusosola nti omuntu obanga obadde tomwagala nnyo waakiri mu kuziika omuleka n'aziika n'ekisusse nnyo bannange nedda is too much kiri too much okitegeera nze wemba seerabidde wano omulundi gwange ogwasookera ddala okutukako mu maka ga Kyagulanyi Honorable Kyagulanyi kwali kufiirwa kwa taata we nentukako mu maka ge n'omulundi gwange ogwasookera ddala okutuuka ku maka ku ewaabwe gye bamuzaala Honorable Kyagulanyi era kufiirwa kwa muzeeyi we kwe nasookera ddala nagenda mu sipiriti yakuziikira ku muntu ye sipiriti n'emu gye nabadde nzize nayo n'ekisusse nabayimbira oluyimba nembayimbira oluyimba olwo naluyimba olw'okuba nti njagala emirembe njagala to reconcile okitegeera okuba nti tugenda mu maaso njagala one love okitegeera naye kati ne mu kuziika awatali nti byabadde bya ssanyu nti nazze kukuba kivulu nazze kujaganya nedda is too much kisusse wekyandikomye nze nange ng'omuntu mpulira n'ekyayi mumwagala ngende embeerewa mumwagala ngende embeere Sudaani oba mbeere Tanzania oba Kenya nga ndi muna Uganda nga nzaba Uganda mumwagala nkole ntya bannange nga nze omuntu okitegeera ngezezzaako nnyo okuteekawo embeera ennungi ng'omuntu olw'okuba nti njagala tugende mu maaso okitegeera naye ne mu kuziika Mathias Walukagga muganda wange mu kuyimba okiwulira mukwano gwange okiwulira mukulu wange mu music ono temulowooza nti sikolagana naye era sikolaganangako naye okitegedde naye mu mbeera y'okunyula mu mbeera ey'ennaku nemuteekawo embeera efaanaganako bwetyo embeera emenya omutima okutuukaawo no kisusse it is really too much kisusse mpulira bubi nnyo ekisembayo era ndi munyiivu nnyo ekisembayo I'm not happy it's too much it's becoming too much okuziika kya buwangwa kimanyiddwa okuziikirako zibeera mpisa bubeera buntu bulamu nemwe ne mukifuula nti kintu kiri awo bwe kityo munkuŋŋaanyirako munneetoloola mwagala kunzita kyekyo badde kibanneetolooza ate nga temwagalawo kamera because nawulidde abamu mugamba nti mugyewo kamera lwaki kamera zivaawo mwagala kunzita olwo mugambe nti big eye abadde ki olwo mugambe nti nabadde ki honestly mugambe nti nabadde ki kiki mugezaako okukola mwabadde mulaba nti eyembeerawo yabadde esaanirawo eyembeerawo twabadde muze muneetolodde musinzasirinsa abantu bange nze nazze nenva gye nvudde nenkwata emmotoka yange nenva ewange nenteekamu amafuta gange nga nze kungubagirako muyimbi munnange sazze mu bubi nazze mu bulungi nekyanneewunyisizza nnyo okweyisa mu mbeera bwetyo bantu mmwe ababadde awo gye mweyisizzaamu okitegeera mu kaseera ngaako ak'ennaku ak'okunyolwa ak'okukungubaga abantu ffenna otufuuka omuntu omu kuba si kaseera kassanyu omuntu newoba obadde omuyinako obuzibu butagwongo obudde omuyinako obuzibu naye omuntu wajja okuziikirako
omuntu oyo aba akijje ku mutima, aba akijje ku mutima. Kati naawe kikkakatako okuyolesa obuntu bulamu, okuyolesa empisa zo. Okitegedde. Ne mu kuziika